yenzo omulongo wa Joseph Segirinya nga mpangalira mu kitundu kino ekya Container Village era nga ndi musawo ow'ebisolo nga nkolera mu kampani Ayinza Poultry Breeders. Tulina obukugu obumalirivu mu nkoko era nga zino enkoko wano ze mulaba ze nkoko za Croilers. Croilers abalunzi baffe ze nkoko zino ze bayita ennansi era nga Croiler eno yava mu crossbreed nga nkoko nnungi nnyo eri abalunzi bonna abanoonya okulunda. Enkoko eno ereeta amagoba mangi nnyo kubanga wakati mu kugirunda tugirundira okuva ku lunaku lumu n'etuuka ku myezi 3. Bwetuuka ku myezi 3 tusobola okugitunda wakati w'emitwalo 4 n'ekitundu ku 3 kitundu. So omulunzi yenna ali eyo atulaba, enkoko eno nnungi nnyo era osobola ogyettanira n'esobola okuyamba mu kufuna amagoba amangi ddala. Mu nkoko zino eza Croilers tulina emitendera mingi. Zino Croilers tuzoogeddeko. Tulina enkoko endala eyitibwa broiler. Broiler y'enkoko y'ennyama era abalunzi abasinga bagirunda nnyo. Ng'eyo yo tugirunda okuva ku lunaku lumu paka ku weeks 4 gwe mwezi gumu gwe n'otunda n'osobola okufunira ddala ssente n'amagoba amangi. Tulina enkoko ey'okusatu tugiyita layer. Layer y'enkoko y'amagi. Abasinga bwe balaba ng'obumyufu z'enkoko z'amagi bagiyita layer. Era eyo layer bwe tugikuwa ogirunda okuva ku lunaku lumu okutuukira ddala ku myezi 4 n'ekitundu n'otandika okulonda amagi. So mu nkizo nga zino eno Croiler nyina ekyakyenjogeddeko kye sitayogedde nga Croiler tusobola ogirunda ng'ey'ennyama, tusobola ogirunda ng'ey'amagi. Era bwe tutuuka nayo ku myezi 4 n'ekitundu ku myezi 5 tusobola okulondera ddala amagi obulungi. Endabirira yaazo tulina emmere etandikibwako era ng'emmere eyo kwe tutandikira eyitibwa starter. Starter ngenda kugibalaga mu kifaananyi musobole okugiraba. Starter oyo tugiwa enkoko eno ng'ekyali mu brooder. Brooder tuba tutegeeza ekifo enkoko mwetandikira kubanga enkoko eno eba terina maama waayo. Ku ssaawa eyo gwagiberera maama waayo otya. Ye brooder eyo tugikola nga kifo kifunda mwe tusobola okuteeka ebbugumu. Ebbugumu eyo ne tusobola okuba nga libugumya obukoko buno wakati w'okuba nga terina maama waayo nesobola okubeera mu brooder. Biki ebikola brooder? Brooder tubeera n'ensuwa. Ensuwa eyo tuzirinaawo era nayo tugenda zibalaga ze tuteekamu amanda. Amanda gwe gakwata bulungi ecreatinga kye tuyita heat ebbugumu. Ebbugumu eyo ne lituyamba okubugumya enkoko zino okusobola okuvaamu obuki obulungi. Tulina mu brooder eyo mubeeramu emmere. Emmere y'enkoko eyo starter ya buweke gye tuyita pellets. Abalungi abasinga mugimanyi. Abatagimanyi buba bu pellet, buba bummere nga bwa buweke. Bwe tugiwe enkoko zino ziziyamba okula amangu. Pellet oyo ayawukana ku mmere eno eya bulijjo abangi gye tumanyi kubanga emmere eno ekolebwa nga ya mutindo mulungi nesobola okuyamba enkoko zaffe ne zivaamu nga nnungi. Yessebo. Era oyo pellet tuziwa enkoko zonna ze twayogeddeko emabega nga mulimu broilers era zirya ku eyo pellet, ne zirya layers era ziva ku eyo pellet naye nga atuyamba enkoko eyo okuvaamu nga nnungi. Enkoko eno abalunzi baffe abasinga zibatawanya mu ngeri eno wammanga. Abantu abasinga enkoko zibafaako nnyo olw'okuba baba tebamanyi mutendera gumala gwe tuyitamu. Ekisinga okutta enkoko zino mu brooder, ekisinga obukulu liba bbugumu. Abantu abasinga omugamba nteeka ebbugumu mu nkoko, ye kyakola akwata ebbugumu lingi nnyo n'aliteekamu. So ebbugumu eyo tuli moderatinga era enkoko ezo bw'oziteeka mu bbugumu eryo awo weeviiramu nnyo enkoko okufa. Ebbugumu ezo w'oliteekamu kitegeeza ensuwa weebeeramu ng'ebbugumu lingi, obukoko obwo budduka ebbugumu eryo ne budda ku bisenge era bukuba sawuti y'amaanyi ne bukaaba nnyo ekitegeeza nti ebbugumu liba libuyitiriddeko nga lingi. Kitegeeza awo tukendezaako ku bbugumu ne buddamu ne butambula bulungi. Awo enkoko zifiirawo nnyo. N'olwokuba nti omulunzi oba omugambye nti nno bw'oba olunda fuba okulaba ng'oteekamu ebbugumu yayitiriza bbugumu n'atamanya nti ebbugumu we liyitirira lisobola okuvaako enkoko zino okufa. Ekyo kimu. Naye eri abalunzi baffe mwenna abatulaba tubakubiriza okujja tubayigirize ennunda ennungi eri ku mulembe nga brooder eyo weewale otya ebbugumu eringi, weewale otya okulaba nga enkoko tezikufaako. Ekyo kimu. Ekirala ekireetera enkoko zino okufa ze drinker. Drinker bwe tuziteekamu wano mu brooder abalunzi abasinga bazibuusa amaaso ne batateekamu buyinja. Drinker eno nga bw'ogiraba tugikwata ne tugiteekamu mu nkoko. Naye obukoko buno buba nga buto kitegeeza tuteekako amazzi we gabaamu akako kasobola okujja ne kagwamu. Bwe kagwamu katoba
bwe katoba kikaleetera obukoko okufa nga bungi era abalunzi abatulaba eyo incidence mugiraba naye abatannaba kugiraba tukwata drink eno ne tuteekamu amayinja gano ne gatuyamba okulekawo just obutuli obutono enkoko kwesobola okunywera amazzi kitegeeza ne bweba etambuliddeko tesobola kugwamu kugireetera kufa ekyo kyakubiri ekintu ekirala ekituyamba ku nkoko zino obutafa tuyina kye tuyita antibiotics lyeddagala erituyamba okuteeka mu nkoko zino ne zizikuuma obutatufaako so tuyina antibiotics nyingi tuyina Keprosil tuyina Alisil bwe tumutandisa mu nkoko zino zonna ku mitendera gyonna nga zikyali nto tuba twetangidde ebirwadde bingi ebirinza okuleetera enkoko zino tukolaki otufaako ezo factors abalunzi bwe tunazitunuulira tujja kusobola okweyagalira mu mulimu guno gutuyamba okugyamu amagoba kati okusinziira kye tubanyonnyoddeko tulina emmere ey'enjawulo nga mu mmere eyo ye starter gye twayogeddeko obukoko obuto gye butandikirako ye mmere eno gye tuziwa eziyamba okukulira ddala obulungi ku mitendera gyonna kati eno we zibeera crailers tuziweera okuva ku lunaku lumu paka ku weeks 3 zirya start ono bwe zibeera broilers tuziwa start ono okumala wiiki 2 zo we zikoma bwe tugenda mu nkoko zaffe ziri ez'amagi zitwabanyonyodde layers nazo zizirya okuva ku lunaku olusooka paka ku weeks 4 gwe mwezi mulamba ye mmere eno eya starter eyitibwa pellets feeds yeeyo nga we mugiraba tulina emmere endala nga ye grower ye mmere y'enkoko gye tuwa nga zivudde mu bloda naye ng'eno yo basically esinga nnyo kuyamba mu z'ennyama olw'okuba nti ez'ennyama tuzitundira ku weeks 4 kati ono grower zimutandika okuva ku weeks 2 oluvannyuma lw'okumaliriza starter tutandika grower ono era omulaba wampeke ennene w'omukompeyaringa n'ono nja kuyuzaako musobole okugyetegereza obulungi ono ye starter gye twogeddeko ey'obuweke obuto ne tutunuulira eno era ogiraba yo patiko zaayo nnene ye grower gye tuwa broilers okuva mu weeks 2 paka ku weeks 4 ne zituyamba okukola amagoba amangi musobola okutugitunuulira ne mugiraba bwe tuba tuvudde awo tulina emmere endala gye tuyita concentrate kye kirungo ky'emmere ekiyamba enkoko zino okukula amangu abalunzi baffe edda twakozesanga nnyo kasooli ne tukozesa bulandi ne tukozesa mukene ne tukozesa omusaayi olwaleero ebyo byonna byonna twabidibya waka tutambula n'ensi ey'omulembe tukozesa concentrate nga concentrate ekifaananyi kyayo kifaananako bwe kiti kati eno emmere y'akafika abalunzi abasinga mugimanyi concentrate eno etuyamba okukuza amangu enkoko era nga ye ebiseera ebisinga abalunzi we bava ku sitaata batandikirawo concentrate eno tugitabula mu kasooli ne brandi nesobola okukola ebirungo nga biri ebyedda bye twakolanga kati okwata ensawo eneemu n'okola broken kilo 15 ku starter level kilo 15 n'oteekamu ensawo emu ekola kilo 5 nezikola kilo 2 enkoko yaffe nesobola okuba nga etambulira ddala bulungi yeyo concentrate efaanaganako bwetyo abalonzi baffe abatulaba nkimanyi bulungi nti mugimanyi n'abo abasuubira okwegatta ku mulimu guno musobola okugitunuulira nesobola okuba nga ekuyamba okuva mu bwavu tulina ebirungo bingi nnyo wali ebirungo bya jubail concentrate nabyo birungi tulina wafi naye aba mulungi tulina kebisi oyo tumwogeddeko aba mulungi n'ebika ebirala bingi ebyenjawulo ebiri mu katale naye nga mu byonna bw'ogenda wonna we batunda ebyenkoko basobola okunnyonnyola buli kimu engeri gye kikola gwe n'ovaayo ng'omulunzi n'ogamba kati kankozese kano kasobole okunnyamba okukola amagoba amangi so twayogedde ku vitamins atuyamba enkoko ez'obutafa tulina vitamini ono gwe mulengera wano ye vitamini wa broilers era ng'ono ayamba enkoko naye okugejja kitegeeza ki enkoko weefuna emmere nga nnungi naye tuyamba ne tugiwa ne vitamini ono nga mulungi kituyamba okuggyamu enkoko ekuze obulungi ne bakasitoma enaabayamba okufuna ennyama ng'eno tuziwa okuva ku weeks 2 paka okweyongererayo waggulu yeno vitamins zaffe mu nkoko nga tukyali mu buloda tulina glucovit ono nga ye vitamini enkoko kwe zitambulira zonna ku mitendera gyonna oba olina broiler oba olina layer oba olina crailer yonna tutandikira ku ddagala lino
ng'eddagala lino ekirisa glucovit abantu bedda baali bamanyira nnyo glucose ono w'abantu gwe tunywa ne tulaba ng'abasawo ebisolo bino biyina kye tuwandiise recommendation drug ze zirina okunywa kwe kusalawo ne tuleeta glucovit ono mulungi nnyo ku maduuka gonna agatunda emmere y'enkoko ebisolo eddagala lino ojja kulisangayo. Tuliwa enkoko zino nga ziri mu blooda ne ziyamba okufuna amaanyi. Enkoko zino zibeera ne stress nnyo, bwe muzijja gye tuli tumala okuzigema tuzitransportinze okuva mu mafamu mu hatcheries, so ziba zikooye. Bwe tuziwa glucovit ono aziyamba okugaininga amaanyi n'okuba nga tezirina stress ne zisobola okula obulungi. Kati tutunuulidde basically enkoko okuva mu mitendera zonna nga bwe tubagambye, naye enkoko eyo wakati nga tugireese ku faamu tetumala gagiteeka mu kiyumba. Lwaki? Tusingana obukyafu bungi eyo gye tubeera. Kitegeeza tusobola okukozesa disinfectants ez'enjawulo. Eno e disinfectant etuyamba okusprayinga ekiyumba obuwuka ne buvaawo ne butalwaza nkoko zaffe, kubeera ekibuzo kyambuziddwako enkoko ezisinga zifa nnyo ku bantu. Abasinga obungi bwe tubawa enkoko baziteeka mu buteesi ne zisinkana obulwadde obwo ne zireetera okufa. So tukwata disinfectant eno bagiyita Biosafe ne tusprayinga bwonna mu kiyumba ne zisobola okutta obuwuka. Mu disinfectants njja bamenyera ebikanga bisatu. Tulina disinfectant ya Virokill nayo gyeri osobola ogikozesa. Tusobola okukozesa disinfectant gye bayita Norocleans nayo osobola ogidisprayinga netuyamba. Tulina disinfectant endala bagiyita Kero naye esobola okuyamba mu kusprayinga, so ne tusobola okuba nga tuganyulwa mu mulimu guno ne tutafiirizibwa. Mu mmere y'enkoko tulina ebirungo bingi nnyo. Akasawo kano ke mulaba eno tugiyita Bavonite. Bavonite supplement gye tuteeka mu mmere y'enkoko nesobola okuziyamba ebintu bino wammanga. Bwe oba ogitunuulidde yeeno ng'era we mugiraba bagiyita Bavonite. Bavonite ayamba nnyo ku nkoko zonna ku levels zonna. Bavonite eno eyamba okukaza kalimbwe. Mulimu abantu abamu abagamba nze ekiyumba bwe nnunda kitotobala. Bw'oteekamu Bavonite ono ayamba ekiyumba obutatotobala n'obutawunya. Abantu abasinga abedda twalundanga enkoko naye nga buli muntu amanye ewamuze ekiwanuka enkoko wabeerawo enkoko kuba ziwunya, naye olwaleero oyinza obutakimanya olw'ensonga bw'otabula akalungo kano mu mmere eyo kisobola okutuyamba enkoko ezo ne ziba nga tezikuba kawoowo kawunya kasimeera ako abantu obutamanya. Omulimu gwa Bovonite omulala gutuyamba ku calcium. Calcium oyo ne zituyamba enkoko neeba nga ebiika eggi obulungi ne liba nga ligumu bulungi. Shells ezo ne ziba nga tezigonda, kituyamba. Ensonga endala kituyamba ku nkoko zino ez'ennyama okuggyamu obukyafu mu mmere. Lwaki? Tusobola okutabula broken ne brand naye ng'alimu obukyafu. Bwe tuteekamu ono akola nga toxin binder n'aggyamu butoxics obwo bwonna bwonna obwandibadde obukyafu ne buvaamu mu mmere ne kisobola okutuyamba okuwa enkoko zaffe emmere eri ku mutindo. Gye gimu ku migaso gyaffe egiyamba mu Bavonite ono. Buno bwe bukoko bwaffe obw'olunaku olumu era nga kano kayitibwa Crailer Day Old Chick. Kano kadde wano era nga tusobola okukalunda obulungi okuva wano ku stage w'okalaba. Bwe tuweereza emyezi 3 oba oliira ddala enkoko ewedde. Yasa abalonzi baffe tubasabamu ettanira omulimu guno gusobole okutuyamba okusobola okutubeezaawo. Yes, abagala okugula enkoko zaffe musobola okuyita ku namba zaffe zino ez'amasimu oba tusobola okubalagirira obulungi. Tusangibwa wano ku Container Village, ekizimbe Farmers Center, shop number yaffe eri FCB 12 wano Container Village. Era nga company ye Ayinza Poultry Breeders. Tulina enkoko nnungi abalonzi baffe. Tubasaba naffe mutugezeeko mujja kusobola okuganyirwa mu mulimu guno. Enamba zaffe ez'amasimu ze zino wammanga 0759 78 66 05. Osobola okuyita ku 0784 16 37 35. Bwe tulisoma mu Luzungu eri 0759 78 66 05 ne 0784 16 37 35. Tujja kusobola okubasavinga beta era tukakasa temujja kwejjusa bwe munaba mutandise okulonda naffe
tujja sobola ddala okulunda enkoko zino tusobole okufuna amagoba amangi. Munansonyiwamu katono nyina akalala ke neerabiddemu, enkoko zino eza Quailers tusobola okuzirunda nga brooded. Brooded kitegeeza omulunzi osobola okugirunda okuva ku lunaku lumu neweza weeks 4. Weeks 4 y'enkoko y'omwezi gye tuyita brooded. Nazo tuzirina ku bisale ebirungi. Ebisale tuyinza obutabyogerera wano naye oba ozze n'otutuukirira tusobola okukkaanya obulungi ne tukuwa ekisinga okuba ekirungi. Bino bye bikozesebwa mu kuliisa. Tulina obutiba obulungi obuyamba enkoko zaffe okufuna ekyokulya era nga tulina obutiba buno bwonna nga mbulaba ku levels zonna bwonna weebuli. Tulina n'ebya plastic. Ebya plastic abalunzi baffe nabo babimanyi, nabyo tubirina mu size ezi zonna era nga woba obyetaaze tusobola okuyita masimu ago tusobola okuba nga tubibatuusaako. Tukola deliveries zonna ne woba tosobodde kujja gye tuli tusobola okukola delivery ku faamu zammwe ne tusobola okuba nga bituuka bulungi.